Baba Kristaayo Bamalirizza bwe Bukedi basabye gavumenti okubakwatizaako kulaakulanya ekifo kya Budimo we bawummuliza omulambo gwa Bishop Hannington okumala ebbanga ng'amaze okuttibwa olw'okubunyisa enjiri y'obukristaayo mu bitundu bya Busoga. Obulabirizi bwe Bukedi bwe bukulembedde obulabirizi obulala mwenda okuliisira oti Mbale ku misebe ye Busoga Kalamoja North Kalamoja North Mbale ne Ssente Busoga okuva mu Buvanjuba okuteeka ebyakusibu lunaku lw'abajulizi Namugongo bw'okulembera omulabirizi Samuel Beetegese era nga Ssente Bulikiiko Lutegese ekifo ky'e Budimo ekisangibwa mu Ssaabadinkoni w'e Samya Mbogwe mu disitulikiti y'e Busia wali omuti we bateeka omulambo gwa Bishop Hannington okumala ekiseera nga banoonya okumutwala ng'amaze okuttibwa mu Busoga mulimu gw'okubunyisa enjiri abakristaayo nga batuze mu kinyindo bagamba n'ekifo bateeka Bishop Hannington bakikuuma obutiribiri era omuti bamusuza bawukuma okulaba nga tekukwatibwako. And when the Lusamia Bible was launched, this is where they sat, and it was launched somewhere there. Up there, you see that tree? Ettaka weguli eriweza eka 10 bali kwasa abakristaayo bakulaakulanya ekifo. Reverend Beetegese mu kunnyonnyola ekifo ategeezezza nti ekifo abakristaayo bakitwala ng'ekibyafaayo. Singa Mukama atubeera ne tufuna ssente tusimbe wano essomero, tusimbe wano Bible College, kale ebintu eby'omugaso kifuuke ekifo eky'obulambuzi. Naye lwakuba nti tetulina busobozi kyeva olaba ekifo kiri mu nsiko. Ssaabadinkoni w'e Samya Bugwe giradde okukwayo gwedde kwe batuuseeko omuli okudduka Enteekateeka lisomesa abaawule n'okuzimba ng'abantu abagenda okulama nga batuuka bulungi. Ku mulundi guno ekyenjawulo abantu babadde nga bwe tuteekateeka abalamazi abantu abajja e Namugongo batuula mu tenti mu miti. Naye kati twakozeeyo ekintu bazimbyeyo ekintu amphitheatre kwegamba abantu mwe bagenda okutuula era ku mulundi guno kituuza abantu bangi nnyo. Ono ategeezza nti obulabizi obw'enjawulo busoze ssente zimala okulaba nga emikolo gy'e Namugongo gitambula. Tulina security, tulina finance, tulina accommodation, tulina protocol, tulina health, obukiiko bungi nnyo. Akuliriza abakristaayo okwenyigira mu kulamaga omwaka guno okuba omukisa gukutebo. N'abantu bonna ebitongole by'obwannakyewa bakola research ne bagamba the poorest region or sub-region in Uganda, Karamoja, followed by Bukedde. Number 3 is Busoga. Incidentally ffenna abaavu tuli mu kilasita eno eteekateeka ku mulundi guno. Anyumidde kungira abalamu gye bagenda okutambulamu okuva mu bulabizi obw'enjawulo okuluka e Namugongo. Moroto bajja kutandika ng'ebulayo wiiki nga 2. Kakati ab'ejjinja abo baakumpi bayinza okutandika ng'ebulayo wiiki emu. So tetujja kutandika lunaku lumu. Naye tulowooza nti basically bonna abanaatandika bajja kutandika ng'ebulayo wiiki 2. William Mutyaba yakusakidde Gule ku lwa Bukedde TV.